Abalabe ba Buganda bangi beyambisizza nnyo emitimbagano okutyobola ekitiibwa kya Buganda. Tufube nnyo obutabawa mwaganya kubanga waliwo ate abamu muffe Abaganda abaseesa mwebyo. Mukakasizza nti Kabaka wa Buganda Ronald Muwenda Mutebi ali mu buwambe. Timu Kabaka janjabwe tusituke. Buno bwe buwambe bwennyini kyeraga lwatu nti Kabaka muwambe. N'ebigambo byennyini babimuwandiikidde buwandiikizi musajja wattu. Abisoma n'okankana akankana. Tetumanyi ndagaano gye baakola nga bamukomyawo naye njagala mujjukire yono Land Road. Era oyo waagenda Obuganda mu bufuwe mu ng'ombe mugenda kaabanga ab'erunzululu ng'abettoolo mukaabe nga ffe abateeso abaafiirwa molimoli nga talina kyatugasizza kati obwakabaka buliwo bwa kigumbaaza kubanga Kabaka ye soosi okujjawo nakyemalira. Oyo nayogera ekigambo kimu Museveni atandikirawo kusiba bibye. Oyo gwe mulaba. Naye sawa ya leero ali mu buwambe. Kambuze Katikkiro Charles Peter Mayiga. Kabaka wa Buganda waabanga ebigambo temwabi muwandiikidde. Ng'era yakedde ku makya n'akwata Facebook ye. N'akwata TikTok ye, Instagram ne YouTube. N'alaba Obuganda nga bukozesa bubi omutimbagano. Nga ye yabye erabidde n'ajja abyogereko eri eggwanga. N'alaba nga tutandise okukozesa obubi omutimbagano okutyoboola Obuganda. Era Kabaka olwabikkudde Facebook ye, yatuukidde ku video za bannakankaka. Yatuukidde ku video za Lwasa, yatuukidde ku video za Penge Penge, yatuukidde ku video za ffe taata be muyita abatandise okutyoboola Obuganda wabatali mu buwambe. Kabaka tannalabako ku Facebook ye abasomesa nga bakaaba beekalakasa olw'omusaala. Tannalabako abasawo nga beekalakasa ne mu malwaliro abantu balajana teri malagala. Kabaka tannalabako baana ku kyeyo nga babajjamu ensigo zaabwe babazza bamaze bajjamu ebitundu byabwe ebyekyama. Tannalabako bantu Kabaka nga baggwamu mu Uganda bagenda okunoonya emirimu mu nsi z'Abawalabu nga Uganda egaanye. Kabaka tannalabako nga muganye bannansi okulya omugaati olw'ebbeeyi. Kabaka tannagendako ku Facebook ye kulaba nti bbeeyi y'amafuta kati gagenda mu 7.58. Kabaka wabikudde omutimbagano gwe tannalabako baana bali mu makomera be basibira obwereere nga baliko n'enjegere ne famire zaabwe tezirina kyakulya. Kabaka tannalabako bbeeyi ya bizimbe gye mutadde ku bantu, bbeeyi y'amasannyalaze. Tannalabako enkono mewegwa. Kabaka tannalabako bakyala ng'ono nga balippira boda boda olw'ebbeeyi y'amafuta. Katikkiro wa Buganda lwaki obuzaabuza abantu? Katikkiro ky'oyagala okugamba Kabaka ye TikTok y'olugibikkula atuukira ku video zivoola Buganda zivuma Buganda. Bino ebigenda mu maaso mu ggwanga lya Uganda tabiraba. Ebigenda n'okuleetera abantu okwekalakaasa tabiraba. Talabako bantu Kabaka nga babagoba ku mataka ge yagabanga zimayira akenda nga bagobako abaana bannambi balajana nga babagobako si bannayuganda Banyarwanda. Ebyo mubuzebuze balala tukimanyi Kabaka wa Buganda lwaki ali mu buwambe. Kabaka kyasobola okukola kyekino Kabaka w'e Congo kye yakola ng'awoninga Museveni ne Kagame balekera okulya sente za peacekeeping mu bakuuma mirembe n'okubabbako goloni n'okutta bannakoo.
eranga abalaza nti eri teri bayeekera Kabaka ye yasituka n'agamba abaliyo be muyita abayeekera bali bannansi balwanira munnansi eranga awoninga Kagama gye yamajege munnaku musanvu Kabaka wa Uganda alimubuwambe n'avaayo n'ayogera basima bannayuganda tuzuukuse mukunge bannammwe bannammwe bakunge bannaabwe lengera Kabaka ky'alina okukola atala bakatambi kano ddamu okwetegereza yoyo Kabaka ku nsi owaffe mukakasa by'abadde ayogera noono by'ayogera ye kono noono aliwa mukulu aloga Uganda ali ku lusozi agirengera obudde pulezidenti waffe bwe yandipositingiddemu abaana abali mu makomera ali mu kudisikaasi nga bintu bino ate bye bino Museveni by'ayagala kubanga amazima olinga buli NRM buli NRM blockers apostize ebintu bino kitegeeza tugenda kweyawulamu kati ttiimu Kabaka janjabwe twavudde mu people power tunaagiddira kati twagala Kabaka janjabwe temutukanga kanganamu fe twatandika situago nga tulina bye tulabako gye tulaga sawa ya leero tulinga kati balokole bu Yesu gyali aliyamba bye tulimu ne president nawe olaba nawe tokyalina kiddako nawe wadda mutujune Katonda atujune kati banaye temutubuzaabuza fe tubonaabona lwa people power tubonaabona lwa kulwanirira abantu tubonaabona lwa ebyo mwatudde basiru mudda mu kudiscuss nga bino mbu yayisiza mu Buganda amaaso Buganda bye biki sawa zino mu mbeera we tuli bye biki bino bye muzunza buli we ni alemu afunya akakisa buli gendo labe postize ne tambudde nnyo mutuleke tuline naku yaffe mwatuga mulina bye mufumba nabyo tebijja tunatera bibasaba ffe tubirye nga bibisi biriwa temututabula bino Museveni byayagala pulezidenti waffe toddamu olw'okuba tuwaana buli kimu olw'okuba tugumiikiriza buli kimu obunyivu obwaffe tebukyali nti tulwanirira ggwe n'ebyo byoyagala tugendereko Kabaka janja bwe tali mu mbeera nnungi temutubuulira namu